Oli ku Bokati TV leero, enkya ne luli. Bokati TV. Butereevu nkwaniza nnyo ku Boka TV, nze Sula Senyonga. Webale kubeera mpozi ng'ate otumbula, webale kubeera mpozi ng'ate otulaba. Obulamu obugamba busanga otya? Ffe tubaayo eno, tubaayo eno, naye yonna gy'osinzira okuba mpozi ng'ate otulaba, tugamba nti oli wakabi nnyo. Kale olunaku olwaleero njagala kubeera mpozi ng'ate mbuuza era sitiru ku bakyali bange n'abakyali bange abapya abatweyunzeeko wano eno. Kuliko Saara, si mupya, baleeraga nti Saara ono bamuyita muto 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 muto, agamba kwali nnyo. Ate nembuuza ku Sara shi, naye kwali nnyo. Nakimera Est, ogamba otya? Ate mpozi ne Baligeya Hawa, nawe nkubuuzaako nnyo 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 nnyo. Gloria Malo, ogamba otya? Nina ka vidiyo kenjagala okuteerayo. Ono munnaddiini yatabukidde gavumenti, yatabukidde gavumenti n'abasirikale baayo, naddala actually magye ge yasinze okutabukira, n'ogamba for 35 years, n'ogamba temunneetegeka, mmwe mukaddiye muweddewo. Tuyimba wiyanga women, men of tomorrow, naye nga bwe gituuka nga ate mubeera babaddi bandowooza bandisereza ne bagamba old of tomorrow, kuba bangi badde bajja bagamba we are the leaders of tomorrow, tomorrow is when. Kati nno ye Father wuuno, oba Father munampabula oba Reverend munampabula, kamubatereyo ka vidiyo kano mulabe byabadde ayogera, mulabe nabo batandise onyiiga, batandise osunguwala. Abaayi lwaki batujerega nnyo bwe batyo nti naffe emyaka kati 34 tewali yeetegeerera, tewali asobola kuvaayo naye n'akulembera eggwanga lino? Obaani, obaani, obaani? Omujaasi mwaki kitegeeza omujaasi yalayira okukuuma eggwanga n'ebintu byamwo nga talaze side. Sawa zino okuvaayo ng'agamba tetwetegese, oba emundu zaaka zikole ki? Zaake. Naati bamukuba, bagamba mbwe emundu zaake. Kati n'atabo tugenda kufuuka banaatabo, bagenda otukuba wano, naye tusaba Omukama Katonda atuyambe. Abantu abalina endowooza ezo, abalina ebirowoozo ebyo mu mitwe gyabwe, ndowooza era bakomererwe, kuba toyinza kudda ku bantu abakuze. Ebyasa bikyuka, obudde bukyuka, ate kolera ekyo oba omubulizi yatugamba nti buli kintu kirina akadde kaki? Kakyo. Kakyo. Oba abavubuka kati bagambye nti omulembe bulijjo gwe batugamba ogw'enkya gutuuse, mutuwe tubawe. Anti abavubuka bajja kututomeza. Kati kyemalina wano, waliwo abanyiize, ne munyiige, naye munyiigira mbunyiivu. Naffe bwe tulimu, kuba naffe tuli banyiivu. Ensi yaffe evugiddwa edda kyennyumanyuma. Uganda bwe twandibadde fe abalina amasanyalaze ebiyiriro bimeka, naye unit ya mmeka? Tanzania tegava nako, gye nabadde ebiseera myaka 30 gye ngimaze, tegava nako, kyokka ffe tugatundayo. Ife abatunda agaffe gavaako kiro na misana. Abalina ebiyiriro ebimeka? Kati minisita omu yayimiridde n'agamba, "You think Museveni is going? Where do you think he is going?" He has ye lwaki sibyogera mu Luganda? Mulowooza Museveni alina gyalaga? Mulowooza alagawa? Amaze okwezuulira amafuta ge, mafuta ge. Who tells you Museveni azaalibwa Bunyolo? Wano amafuta gaffe ffenna, amiina, si mafuta ga muntu omu. Kano ke kadde. Anti baali baggala amasinzizo olw'okuba bagaana bintu bino kubyogera. Kati buli lwe tunaafuna chance tujja kubyogera, kubanga ffenna tulumwa kimu. Amerika yatusazeeko obuyambi. Lwaki? Sente zabadde baweereza tezigenda ku muntu oyo gwe babadde baziwa, zigenda mu bantu balondemu abekkusa bokka. Twakweyitidde, naye banaye ffenna tubonaabona kiki? Kyekimu. Abazze okuva e Kampala, bwe mutuuse ku Welcome muyitidde mu Nyendo? Iye. Oluguudo mululabye? Lufu. Tuli mu kuzimba z'e Kongo. Abaayi tusiriwadde kyenkana ki? Emitwe gyaffe girimu ki? Muleka ab'egindi balye, abeewo bakole ki? Bafe enjala. Naye ndowooza akaseera kano saawa zino tulina kuddamu ne tulowooza nga Bannayuganda. Omukama atuwadde akakisa ke kano, kati kuddamu kwesalirawo. Ani akulimba ti emyaka 34 nkyatereeza? Ye yennyini yatugamba nti omuntu ku myaka 75 aba alekedde awo okulowooza. Kati ye yazzeemu okulowooza. Kati tugenda kulumba muntu ku muntu, kuba twalabye ne bwe tunaabikweka tutya tulumwa. Nze faaza sasulwa musaala, Omukama nnyambye enfuna akamotoka kaako buli kaseera, nzija ekyotera nzijeeyo okusoma mmisa ewammwe. Shoka nga bazikuba ekwosa eggulu, nabadde ŋŋenda kya luddawo eri, omupiira gwange ne gwabika era ogumu tegufaanagana miramu gulabu wano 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 nga ali kumpi kutuuka wetuwetedde okujja wano bwe bayita ebote ebinye pama ne gwabika. Tuli mu kuzimba nguudo luddawa? Kongo. Kwatako olw'embalala ne baluba lwa ttaka lunyirira. Ne twavaaki abaayi, twavaaki naffe twagadde batusirwaze nga basirwaza ab'engulu eri bwe bawaayo akasente. Janet n'ayambuka minisita w'ekalanga, simanyi Kalamoja, bwe kaggwayo kali mu education, ye minisita wa education atamanyira bigenda mu education mu maaso. Ife tujja kwewaayo tuyiwe omusaayi gwaffe ng'ogwabano olw'abaana bano gye bujja babeere bulungi, naye tetugenda kuvumwa baana bano olw'okuba tuwoomeddwa obusente. Bannakyotera mulidde obusente naye bugenda kululuma. Bannakyotera mutunze essaza lyammwe eryekyotera, mwagala obusente n'obusefuliya n'obutebe babawa okulya. Olwokuba tuwadde obutebe, olwokuba tuwadde tenti, olwokuba simanya tuwadde ente, mutunda nsi yammwe. Mugenda kulyako emirundi emeka ente eyo? Abawaali mu kugulumula ziikalina empitirivu, ali mu kugula ekisaza lyonna alimalawo. Mwabawa busammambiro olw'okuba bamuteeka mu ministry eya ssente ezammwe ze balya. Basaba dda ssente eza NSSF, baagaana okuzibawa, zibalya. Onaatuwa onaatuwa gumira mbwavu. Ekinkwasa ennaku, abagumidde mu mbeera eyo batalina na bwe bali, n'olyoka omulaba n'akatole ka sabbuuni ayigiita, naye bannange atuyambye, era bannaye atuyambye. Singa walonda bulungi, singa tosobola kwegulira kitole kya sabbuuni. Mwe abakulu abali wano, obuti gwa sabbuuni edda gwagulwanga ssente mmeka? Naye essaawa zino genda n'akakadde ogenda oshopingira omwana agenda ku ssomero. Mwe abamu lwako mwabatuwa bafaaza mubaweerere ne tubonaabonera eno, n'oba n'abaana 8, omwana omu okumutwala ku ssomero okubimalayo, oba tukyateeka na mupiira ku motoka. Yensi gye mwagala? Edda. Twabaki? Ah, ndowooza message eyo etuuse bulungi nnyo. Bino ebintu tebiri mu kusosola mu mawanga, tebiri okusosola mu madiini, tebiri okukola, waliwo byakununula ggwanga. Tosobola kugamba nti ozimba nguudo Kongo ng'ezizo mbi nnyo. Waliwo ekifaananyi kye bataddeyo jjo, President Museveni ng'ali Aruwa, oba yabadde Aruwa, kati abasocialites be baba bakola ku social media ye ne batandika okugamba, tusazeewo tusalire salire no mu ppanya tusobole okutuuka ku bantu baffe. Tetwagadde kuyita mu kibuga olw'ensonga, tetwagadde kuyita ku main road olw'ensonga abantu bajja kuyiuka ku street bangi nnyo, ate obulwadde butambule. Omwana n'abagamba, basebo, nze nzaalibwa eyo, eyo ye main road yaffe, temubuzaabuza bantu. Naye nga gye bayita main road luguudo lwa ttaka. Eye temuswalako? Kwegamba ne neebuuza entegeera yaggwe omusirikale agamba nti waakiri mudda mu nsiko than okukyusa obuyinza mu temuli ready. Emyaka gy'onoomala ng'ozzeeyo mu nsiko, manyi kyekigenda okukositinga ng'ozzeeyo mu nsiko. Eh? Sijja kusukka wano, eno ebisinga Reverend abyogedde oba faaza. Mubeere bulungi. Oli ku Bokati TV leero, enkya ne luli. Bokati TV.